Yes, I'm coming for this one coffee. Yes, I'm coming for this one coffee. Nyweza okolesebwa kwaffe Mukama. Kunyweza okolesebwa kwaffe. Bataata baffe bagenda okutuuka mu myaka egimu nga tebalina kwolesebwa, balina naye oluusi kwali kutono. Naye Mukama tusaba onyweza okwolesebwa kumpadde Mukama, yogera ne Katonda. Bw'obanga tolina kwolesebwa, saba akuwokwolesebwa. Kubanga omwoyo ali kugwe akuwokwolesebwa. Omwoyo ali mugwe. Let him activate your vision, the spirit in you. Let him activate your vision. Let him activate.